Mpozi n'ekirala, abantu basatu bana batawalampibwa mu bulamu. Omutanda wa Buganda, Kabaka wange Ronald Mubenda Mutebi, namba 1. Pulezidenti wange Kyagulanyi Sentamu, namba 2. Omuyimbi wange Alien Skin, namba 3. Omuyimbi wange Kirevajja, namba 4. Abo bawalampa olaba omusungu bwa Bajjo obuliko obusagwa. Ndabye minisita ng'omanyiira omutanda, entandikwa y'okubonaabonayo bwetandise. Mwe ab'amawulire abamanyira Alien Skin, si mwe abamukola, mugende mwekole namwe mubenga ye. Mwamuwa emyezi 3. Kati nze nga taata, nga nze omuntu alina Katonda mu mutima, era nga nze omuntu profesa alaba ewala, kati Alien Skin mwongedde emyaka 20. Kuba omuntu gw'otaleeta tomuwa magezi, gwagamazzi lwaki togeewa n'ofuuka ye? Bwe alina okweyisa bw'ati, abantu baliriyo, oyo omwana aliriyo nga nze. Mwagala nnyo abantu ababeegulako, ababa sweet talkinga, ababeeyogerezaako obulungi, abantu ab'enkwe, bayuuza, ba target waaka, ba exploiter. Kabaka wa Buganda tazanyirwako. Ogenda kulaba ku busungu bwa Bajjo. Gwe minisita, nja kuwa emmere yo wiiki ejja. Ali His Excellence Kyagulanyi badde bankonye, tazanyirwako. Omuyimbi w'eggwanga Alien Skin tazanyirwako. Kireva gye tazanyirwako. Abo oba oyagala okulaba obusungu bwa Bajjo, bakwateko ondabe. Minisita omulamba Mayanja Omuganda, mwe abasinze okuleetera Buganda ekizibu. Abaganda mwerwanyisa. Nze ne wensanga omuntu nga muganda wange, ne waba wagira gavumenti ng'alina ekifo kyali musobola temulimirira kukivaamu. Ekisitulemeseza okufuna kyengi gye twagala buwumba tuutu bwaffe. Ate namwe abantu abavuma Abanyarwanda, muli basiru. Temuddamu kugeneralizinga Abanyarwanda bonna nti babi, because kati Samu Mayanja muganda, minisita musiru. Kati Abaganda ffenna tuli basiru? Mulimu Abanyarwanda abakola ebibi ebivumaganya eggwanga, naye Abanyarwanda tebalina buzibu, Abanyankole tebalina buzibu, kubanga Abaganda tuli bankwe. Abaganda tuvumaganyiza Obuganda. Abaganda tuli basiru. Kitegeeza buli Muganda musiru? Is the same applies ku Banyarwanda bemusosola bwe bempulira boogera ebyekisirusiru. Era omuntu yenna avuma Abanyarwanda, omuntu yenna avuma Abanyankole, tayagala nkyukakyuka. Nze Bajja ow'enkyukakyuka, njagala amawanga gonna. Ma mu Banyankole mulimu akakundi akabonyabonya abantu, mu Banyarwanda mulimu akakundi akabonyabonya abantu, mu Baganda mulimu akakundi akavumaganya Obuganda. Kitegeeza buli ggwanga lirimu abakyamu n'abalungi. Kati abakyamu awo tubeerabire, tubeere n'abalungi. Omusajja Omuganda n'otyoboola empologoma ya Buganda, ojja kufuna emmere y'omusajja. Ggwe kangende nkola research and notes. Bampita Profesa Bajjo, sijja kwogera nnyo. Mwabawoninga Alien Skin abamalako emirembe, nja banyiga entula mummanyi, nja banyiga obulimaawa mbuwanike mu bbanga bwe nti hihi. Amanyira Ssaabasajja, nja kunyiga obulimaawa. Amanyira His Excellence Kyagulanyi, president wange, nja kunyiga obulimaawa. Muleke abo, teboogerwako, tebamanyirwa, tebakola nsobi. Katonda yekka yalina obuyinza obubanenya, naye si mwe abawumba tuutu, abasirusiru, abatoletoole. Ago amagezi mugeewe, mubeere bulungi. Temuddamu kumanyira abantu bemutaleeta, mbwa mmwe.